tukusanze mu kibiina ky'abapromota ebintu bino bikutootya ne meeting wetandikidde weegweredde. What could be the solution? Tekyali solution. Ekisookera ddala bakulu baffe balaga nti endongo erimu ssente. Olunaku musale bamuwaniriza mu ndongo. Endongo gavumenti etandika okuba nga eyagala ogikama. Olunaku musale we yakeera ku makya n'akwata billions n'aziwa abakulembeze abo. Abamu ne batooka mu bakazi baabwe baganda baabwe. Lwe lunaku ekikolimo ekyajja mu ndongo yaffe. Endongo yaffe tuli overtaxed. Tusasula nnyo omusolo mungi. Naye nze ekinnuma kiri kimu kyokka nti omwana ategeka ekivulu. Nze sofa bamanja miliyoni nga 2 ze bamanja okuva mu covid nafiirwa. Naye abantu abo nnyini bolaba abali mu katenti abo bo bafunye ssente ensonga si ndongo yaffe eri bweti. Bw'ogenda wasemusano muganda nategeka ekivulu kya miliyoni 8 n'abuuza miliyoni 8 osasula omusolo n'agamba nsasula omusolo n'akuwa miliyoni 8 azo kalina okukomawo afune miliyoni zezo 8. Twamala dde okulaga abasirimusala abategekera Uganda nti endongo erimu ssente. N'abayimbi ne beewaana ebitaliiyo. Tinaguze miliyoni emmotoka ya miliyoni miwezi nafunye miliyoni ziwezi nafunye wezi ensonga kati endongo ogiraba. Edda ennyo woddako mu theatre yali amaanyi nnyo okusinga endongo. Naye theatre gye bakoma okwewaana nti bakola ssente ne theatre gye yakola ki yakoma okugwa. N'omupiira weegutyo kati sofa essaawa zino wenjogerera endongo yaffe egenda kukeera ku makyokugeruzinga value n'abayimbi bannyini bannannyini endongo okuvaayo ne ba actinga accordingly ne beegatta amaanyi because gavumenti bw'esoloza omusolo erina okukolera sekita eyo. Kati sekita yaffe era egikoledde ki? Ne bapromota baganya okukwatagana bonga bo. Bapromota bo balalu. Kuba waliwo ab'engulu waliwo ab'ewansi. Kati kankubulemu kati bapromota abaddala tebasooka 10 abaddala bateekamu ssente tebasooka 10. Kati mulimu bano abategeka baana abankola baana nsibayo posta bona babatambingamu bapromota tebamanyi na bulumi baffe bwe tuyitamu okitegera bebasinga okuba mu bibiina bino byowulira. Kati kino ekibiina kye bayita NPA kirimu bana promota bategeka ssente nnyingi. Nange ndi mu NPA naye mu NPA kibiina kyendimu saafu nange osere wezajja saafu nawadde n'ekikumi. Kati tunenya baana keera kwaca kuleekaanawe batyo nga omuntu omu yakwata famire ye mukazi we bonna n'abateeka ne bakolera ne bafulumya ssente ne bamuwa miliyoni 5 muganda we mukazi we ne bamuwa miliyoni 5 naye nga tamanyi bulumi bw'endongo bufaanana abo n'abatwala ssente. So nze ndabira dda gye tugenda mu maaso. Omumativu ne NPA ekibiina ky'olimu bona bakumpanya kyekibiina kyempage naye bona bakumpanya abasajja bakulu mbawo ekitiibwa but basajja bwebituuka ku bya ssente beerabira abantu bano bababeereddewo. So first hours n'otunira abantu badde bano balaga numbers. Abasajja batudde mu ttenti abo si basiru balina ekintu kye babalanga bo era kigenda kuva mu URA ekibawe ate bo bakyegabanye nga bo. Waliwo ekibuzo ky'obuziza Balamu. Balamu ye muntu alina ssente yafuna ssente nezimwerabiza nti waliwo olunaku yakeera ku makya nga talina ne ssente. Ali arrogant addamu nga ali arrogant nnyo. Ate Balamu ye muntu gwomanyi nti alina n'omukisa ogutuukirira abantu abakola amateeka. Naye ekinnuma ye twali mu kapasite gy'alimu akyawankawanka n'obuno miliyoni akyabuwankawanka naye ng'omusajja yalina ssente. Balamu aweza miliyoni $5 nga oyo gwolaba oyo alina byakoze mu ssente mu ntindo omwo tobibala naye ojja musanga nga ne miliyoni 2 azikayanira. So Balamu zinamumanyira but ng'omukulembeze w'ekibiina ekyo Balamu nzekyemamuga nti batandika okulaga amazima gavumenti bagiraga nnyo muti endongo erimu ssente naye ng'endongo terimu ssente. Oyinza okikiriza nti gavumenti etaddemu biliyoni mu ndongo muno mu bapromota ezisukka mu biliyoni 15 naye nga ssente abazitwala ba individual abali mu katenti kaabwe akokolaba bano simanyi baani ba ande music ba ande events bazitwala ssente. Kati kyevaoa ntino bali abaana obadde ne beekalakasa naye tobanenya wawula nti ande events yatwala miliyoni 2-3 nga ye musajja atu kapito wa miliyoni 10 oba 5 zaafa abawulira ekizibu. Kati Balamu kye batamanyi nti Balamu ekizibu kye si kya miliyoni 10 ekizibu kya Balamu kya biliyoni nze ekizibu kyange kya miliyoni 10 ekizibu kyange kya miliyoni 2 tekyenkana kya Balamu. So nentegera ffe
endongo eriwa okusinziira ebisale byonna byonna bye boogedde endongo future ekyaliwo kweri endongo omuyimbi yagana okutegeera nti endongo n'ayagala ogiraba bonna baavu ategeka mwavu ayagala okujja mu kivulu mwavu omuyimbi wa Uganda asookuga nti ayimbira miliyoni 10 naye neerabira nti promota ajja kubeera ku kipande ng'ayinako abantu nga 5 bw'aba nga Shiba miliyoni 10 David Victoria miliyoni 10 Eddie Kenzo miliyoni 2 Palaso miliyoni 15 be bantu boyina okufuna emitwalo 2 tewali muyimbi asooka okweta abantu emitwalo 2 va ku shows zino zola nti Spice Dana ategese nafuna abantu omutwalo gumu oba Kenzo afunye abantu emitwalo 2 kitundu oba 3 va ku ezo promote okuva eri n'ateeka ekivulu ku Easter tosobola kufuna abantu omutwalo gumu kiba kizibu n'ofuna 15,000 kiba kyamagero so abayimbi bano bandibadde bategeera nti ekivulu ekya concert bakigerekere bulala n'ekivulu ekya shows eza Easter Christmas Boxing Day oba shows eza buli nnaku baziteekere ssente endala kyandibadde fair kirungi nnyo okubanga omuyimbi oyimbira ssente zikujyamu basooka otunule ekonomi eri etya nga ye ekonomi abantu abajja okukulaba n'abakutegeka bafunamu kuba abantu bangi nnyo bapromota essaawa bali mu mabanja mukayeba abanjibwa mukaya essaawa nali mukubanjibwa naye ng'ensobe evuddewa yategekera omuyimbi ekivulu ye omuyimbi n'afunamu nnyo okusinga ate ye n'amuwa stage ennungi ennyo omulimu muntu yenaga nti Spice Dana abadde ne stage ennungi naye nga mu mabanja mukaya bamubanja ofuna nti abayimbi bano bali selfish nnyo nti ye kyafunamu kyayagala ekigata ku linnya lye kyasinga okutunulira naye ekigenda mu nsawo za promota takifaako kyova nti ne wano tebabaddeewo because bamanyi nti kino kibaliko wano kigasa n'abayimbi tetuganye nti gavumenti eyagala omusolo 6% ku muyimbi naye ate gavumenti kikyegatta ku muyimbi kikyeyambye ku omuyimbi okubeerawo waali obutakwatagana n'okuvoola abayimbi nga kususe jacobo bapromota bavoola nnyo tetuganye okuvoola kubaawo buli muntu alina obusungu engeri gyapasivingamu nga outinga Abid gundi bajjo bw'aba nga alina obusungu ku bayimbi tomunenya because okukwata miliyoni 2 oziteeka mu kivulu novaamu nga tolina ddala ekikumi buba bulumi ate nga n'abantu b'okolera ayinza okutuuka ku kivulu omugati munange sente ziganye balegera ogenda oyimbe n'agana okuyimba ne bakuba ebintu by'abantu ne babyonoona so nga ekituufu kyandibaddewo ekiti nti enkolagana y'abategesi b'ebivulu n'abayimbi bandibadde ekitole ekitagenda kera kumakya kuvaawo kati ne batula ku mmeeza ne bagamba omanyi nze gundi ne gundi bane musale ku sente zammwe ze musaba nnyingi tekyali muntu asobola kuleta abantu 15,000 mu kivulu ng'edda tebakyaliyo byetaaga publicity sincere speaking kati ngo olabe kati you are eweri you are etolina gyo kikuweka okuva ku sente zotaddemu ekikumi olina kigiraga nti nokitaddemu tebikyali bya public bya individual bintu byafuse bya public nze kyensaba abayimbi bakendeze ku sente zaabwe ne bapromota bayiga engeri gye bakwasaganyamu ensonga zaabwe eri abayimbi kubanga abayimbi bakama baba bapromota bakama baffe abayimbi batabaawo naffe tutabaawo abayimbi tebabaawo Balamu mulalu Balamu nga ye sente zamuyitirirako obungi kati sente zamuyitirirako obungi n'ensonga eyiyo ekuluma tasobola gigenderako kati Balamu yakola kimusanyusa nakimuyisaawo ebizibu bya Balamu si ebizibu byange Balamu ebizibu bya biliyoni ekindeese mu kubeera mu gundi eno kuba enkwatako simbu nooba nzize buzi nga bonaga nti intruder naye nzize mu mbeera nti njagadde nange mbeera omumanyi kiki kyenyini okutegeka endongo eno okutegeka ekiriwo leero oba meeting eriwo mu mbeera nti bibadde bya musolo biki musolo naye ng'ate ogenda okumaliriza nga mulimu n'okubeera nga bafutyanka omulimu gwabwe bo bennyini oba okitegeera kati nze enviideo nenjogera ku kyabayimbi kye bayogerako mu bumuyimbi ono alina yimba ssente bweziti ono bweziti tosobola gaana yebase kuloota oba okitegeera ti omuntu waba ali mu kuloota omuleka nakola ki naloota kuba byaloota oba tobikola ki tobimanyi so mu mbeera eyo ne mbagamba nti sebusiru bwanjoka buluma nyini lubuto nti abantu bojjamu ssente kyokka bw'oliko ate bw'okuba oba okitegeera kyokka ate era nze ne promota ffe bamu okitegedde oba bambaleese nti ffe bamu nze nnyimba mu studio gy'atabeera abula naye alina okukola omulimu gwe nange gye sibeera antegeke nsangewo eki abantu
oba kitegedde kyentegeeza nyimbira abantu afunemu nange nkoleki nfunemu nawe abagitegese bubi ayagala atenze nzije ngende ngamba nkonkona abantu nyumba ku nyumba mbagambe nti bane muje muyingire endongo ekirala bo bennyini bebaleetera ebintu okubasala okubeera nga n'omusolo ogusabibwa tuba tetusobola kugusasula olw'ensonga ffeffe nnyini tukutte ennimiro gye twagala okulimamu ebimera bimere tugisaayesaaye oba okitegeera bagisaawa bo bennyini amatooke ge baagala okutunda basooka gasaawa ensukusa teziriimu n'ebitooke byennyini ebirimu ebimezezza baagala kulya bito yes okujja n'olumba ate omulimu gw'olyako kirala oba okitegeera ekyo si kyembadde ndiko ennyo naye omusolo gavumenti gwegenda gwetusaba gutugenda gujjawa nga ffeffe nnyini tuli mu kwerumaaluma